It is the final channel B in the know. Diamond Platinum. Alaze emali mpya. Abula Diamond. Nkwegomba Rasta. Diamond. Diamond ekintu kino yakitegedde. Ekintu kino yakitegedde bannaye. Diamond anyumiddwa obulamu. Nyinga musajja mukozi nyo, musajja ina TV, musajja ina radio, musajja ina studio, musajja alina alina buli kimu ekyetaagisa ndowoozo okubeera nakyo ng'omusajja. Kati Diamond waba awasayi staff likoba Afirika, sina musango gwe muvunaana. Ate namugamba sente wazikozesa bubi tolinaki, buli kimu akirina. Musajja muleka anyumirwe, naye nga ataddewo emaali empya, era ne bagamba nti eno emaali temanyi zonna maali zaali zibaddewo, zimubeto. Zizali, mali hiyo, gwe mbulira emali dale yimiridde okusinga ziri emali endale zibaddewo, oba. Anaye kana akasajja ko. King of East Africa. Twakuliranga batugamba kamilioni yafuga East Africa. Kasajja je kakubaka babuli muntu wawo ne kayimirirawo. Nemawulire ge nina olwaleero, sina nnyo mangi. Just bagamba. Yabazi nye, bombi ngeenda bawe mitwalo etaano etaano ekkumi libenga ligenze kuba okulonda kwammwe nako tekwabadde tekuwa maanyi bulungi naye ng'obulabye byenga butambulira wamu. Bw'oba okyasobola osobola okulonda, sendenda zibasindikira enkya buli omu mitwalo etaano etaano. Mujjalaba bu video nga beebaza, n'ekyo nakyo kikole ki? Kigwe. It is the final channel being the no. Mpozi. Nyongero kujukiza nti gana maweka kutusibwa ako Dreamline Pictures 256 baka football kuwe bifananyi genda yo obawe omulimu osobola okubookinga nti loko down wenebe wedde nyenda kola kino okubira omukuru Franka yajjo kubanga kutusa ku Dreamline Pictures 256 okwatagane naye genda ku Facebook yabwe website Instagram okakase ndi bogenda okuwa omulimu sibayiga baka fulu bennyini era nange nakkiriza danti nno bano boko bakafuru Dreamline Pictures 256 bya kutusa ake bifananyi ebyomulembe ne videography eyomulembe au sigaro alemeddeko agambye sematimbe ebintu abiraba mu ngeri ndala nnyo we wagananga yakwatanga bukwasi wabula nno omusango guno sematimbe abadde alowooza mwawo katulinda 2009 tulabe nga gutandise okuwulirwa kuba kati omubaka eba mugulako ekyokwata abakazi okukozesa abakozi be. Bebino byennyini Brian White naye bye yalimu. Katusuubire nti Honorable Pera Slumarimba. Honorable Pera. Katulabe waana abiyitamu naye nga mwana yamuyiye vivi. Amaye gano kutusibako Dreamline Pictures 256. Pendowoozayo ku story zino zenkoze olunaku olwaleero. This is the final channel being done. I'm out. Katibiri kukamo bari kambo byange byambola mbikata kata bwenkuba nakulira ku ndongoli katinji kuba bozina bwekube ngoma bwekusota sota bozina laba bakakankanya laba bakakankanya laba bakakankanya adambola zina toba munange nyo gano bandoga laba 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 Tu sacala, tu sacala, tu sacala, hey.
Wole la rele kezen kasuka Zidje sa mona masati Kumaiki kafolo nanti yenzaliko Kamoze yingawa handi sheki Nyenye za mwe yobuti sheki Botambola zindawa afikweki Mojifoba chondawa momiriki sheki Saluveti You make me salaiveti Ono pambisa government Memo chintu zonsi sevintu Yosake na Baby saluveti Amma yosake na Ewe yuche kiwa seti Yosake na Eke no tororeki Come home test my spaghetti Yosake na Salud Amma yosake na Ewe yuche kiwa seti Yosake na Eke no tororeki Come home test my spaghetti Yosake na Baby saluveti Amma yosake na Ewe yuche kiwa seti Yosake na Eke no tororeki Come home test my spaghetti Yosake na Salud Amma yosake na Ewe yuche kiwa seti Yosake na Eke no tororeki Come home test my spaghetti